Stunt nzimbade nti azuli ya nyonduzi wamba yimbi bichi. Mm. Kati bwechiba juli chitwale nga oyagala. Kuba nandi agadde nye gulire lyo bulimba noli kuba nti basega mulamu ne ali mu stunt da nye gulire lyo kubanga afudde. Mm. Kati nzili lyo kubanga afudde kati chiba juli gwe nokwe gulire ya stunt kuba ti liitiyo bula bantu be mitima ne ate lya afudde. Kati bwechiba juli chiwanse nenga mazima ye mulwadde si stunt. Sister singeba distant singera na vibe ne mbaga pasa ega mulwadde ne gwe mbulira oba yali azinaga abanne ndi mulwadde wanze ne mbagamba kuba ekifuluma muzi kiba kifulumye muye ekifuluma muye tuba tukikiriziganye yali kiba kifulumye muzi aweva match kabo mukozi wa TV oba ine tfe kinene nyo mu TV obanga jeno manager najja na gamba pasa ega fude nga sina kigamba toswa kitwa lanti kiri fine chemba nkugambi kye kiri fine yensonga lwati mbade simiranga ko baganti pasega mulwadde nayo olegulire lino mbade first okubagamba amazima agaliwo nti mulwadde kuba abantu bebalina omumanya.